Nanziri Hamida kigambibwa ati yeenjula ku poliisi y'e Kasubi n'oluvannyuma ku yeekawaala ku bigambibwa nti yabba 90,000 ku ssimu ya muliraanwa we eyakazibwa kirema Madizaya nga bonna batuuze mu Kasubi Zone 7. Yagenda n'omwana we Drama Mayanja ow'emyezi 10 gyokka era ng'olwatuuka ku poliisi y'eekawaala abasirikale gye baamuwuliriza ne bamusiba n'omwana we ng'abamu mu kubooluganda bye bannyonnyola. You cannot detain a mother with a baby inside. Madina Nakintu Mama Nanziri agamba nti naye olwagenda okulaba ogubadde ku poliisi teyasimatuka wabula nti ye abaweerawo ensimbi ne bamuta. Kazi bwe byakendedde nga yingira wano jangu oyogere n'omwana we nayingidde nga ngamba jamwe nga tunawuli muki musibe ne mugamba munnayinza obulamu bwange tebusobola kukomera nga nkubira be mmanyi bansindika 19 zebagamezaga kusimika. Nanziri nyina w'omugenzi Mayanja agamba nti omwana yamutabuseeko ng'obudde bukya takyayagala kuyonka oluvannyuma n'atandika okwesika. Nanziri agamba nti omwana w'amaanyi gamweddemu ekyamuwaliriza okuyita abasirikale wabula nga buli omu tamufaako nga bwe baatuukidde nga anaatera okufa. Ne mpita abasirikale ne bagamba omwana wange afa. Bwe bazibulidde bamutadde okusiminti. Ne bagamba sibeekolezaako. Omwana yakutusa ku ssaawa 10:14 ne bamuwerawo bagiyitaana ekino ekibaluwa ekimuteerawo. Bwe yafudde yagamba nti poliisi yatidde nnyo neyitwala omulamwa mugonike mulago olwo naye n'ateebwa ne bamuwa 200,000 gwe ogenda ku poliisi ya oli Kampala okugulawo omusango. Otutuuse ku oli Kampala bagambye ekimusifayiro bandigiguddewo singa omusirikale yaluddewo okunzigulira oluggi. Okutuwa 200,000 tusirike muge mafuta agaba gatuyambako okuziika. Kani imagine 200,000. Abooluganda bagenze nabo bagamba nti babazizza ebbali ne bategeeza nti Nanziri yeesonyiwe eby'omwana we okufiira mu kaduukulu olwo ne poliisi tegenda kuddamu kunoonyereza ku nsonga z'okubba ensimbi. Naye bagambye bwe tuba twagala omuwala basobola omukola ki ekesi basobola ogisazaamu eyo gye babadde bamukola ki bamuvunaana tebasobola ogisazaamu kasita yeesonyiwe ogwo omusango. Lwaki babagamba nti omusango bagusazeemu? Kirigere senti ensimbi ezoogerwako Nanziri agambibwa okuzibba nga myaka 17 nga yali asoma siniya ey'okuna nga nyina abadde asuubira nti omwana bw'anaava ku mabeere ng'amuzzaayo okusoma. Yamyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luke Owesigire ensonga era agyogeddeko bw'ati. Kota yaweekoleddwa omusawo omukulu ekawaala eyagadde omwana ono olwabadde okutuuka mu ddwaliro olw'embeera gye yabaddemu yamaze nasooga enkomerero era nga kikakasiddwa yafiiridde mu ddwaliro ekawaala si ku poliisi yaffe naye nga tetuliko essaawa zino kyekyokumanya ki ekyaviiriddeko omwana ono okuba nti n'afa. Kigambibwa nti abasirikale Nanziri bamwongedde 10,000 ng'agenda kugwanika okujjayo mulambo wabula nga bafamire bagamba nti poliisi erina okubalirira nga tebalaba nsonga lwaki yasiba omwana ne nnyina. Tebakoze ne batuwereza 10,000 mbu gituwolekere mu kuziika. Tetwagala gavumenti eveeyo etuwe obwenkanya ku nsonga eyo. Chris Paul Lugendo yakusakidde guli eno ku Bukedde TV1.